Brenda Etili kuchera update chate nga bela HK Media Hadija Chigozo kutusako mlambo mtu wali kuchera nga bonda baba nobo na abadu bali wano kucheyo nina abadu dru nina chibaby so bela ngo tuning in ku YouTube wao ato bela ngo tuning in ku Facebook na ku Instagram ya amanya gangeze Hadija Chigozo ate mwe Christy. Sharif, family dede. Family dede. Rijo, one and only. Nage ABK Chef. ABK Chef. Yeah, okay, but hey guys, so it's a bala bako share again. It's a very great opportunity. Makuba hosting a radio. Tukwebazana fukujo tule bako lero. It's been a while. It's been a while. Yeah, it's been a while. Mubonga nga koba na yesi na bado niya muli chisela. Okay guys, we are continuing today and of course we are here to talk about something very great. Yeah, chicken and kumele chibo ze chili free. And I guess you guys are gonna enjoy it. So wabao liye yo, unga ina opinion yo about this. Bela ngo tuleke na ukomenta. Okay, nuga na kuwagela ku relationships. Na kuzino relationships hizi neno ziku tenya kati. And of course, obulamu butambulira ku relationships, but yeah, yeah. Yeah. Bw'oba tolina baby ono, wulira nga obulamu tebutambula. Pepa ne waba wo. Mbuwulira. Mbuwulira omusaayi guli butambula. Pepa ne waba wo. Omusaayi gutambula naye tebutambula. N'abasajja. Wakulabiddewo. N'abasajja. Okay, bana nge tugenda kogera ku songa ezo kubera nti no relationships zile mya bantu banji nyo. Fedano wetu li relationships zatu leva transgo badda. Abalala bazilina. So kati che mnebuza che chilete de relationships okubera nga zi failinga. Wano kudungu mu ba celebrities abenja olombala bi ebigende Kampala maso byonna mbimanyi so. Olwalero mu kibozi bozi ne family date. Family date. Okay. So ani atitwala mu kusoka. Sharif. What's your opinion? I will then, as opinion, I will say, I'm going to go to the bracket. Tufuna olumwa bakazi abatsinga emyaka si kibi kirungi kusitegera but trust me it's a challenge kufe ajja kujanga yaine bintu bingi byayisemu tebe tuli ndaba ku experience it's really really hard ujja musayala controlling it ane bintu kuga my lifestyle ajja la jiteke ku routine ataka mu babo kusitegera saka cho dealing ote na chifuna cho gwe ngomusa ebisere bisinga chigana kirizobagana on a scale of 1 to 10 Chikola like 1%. But at times, it's easy to communicate.
with her. Like, over there, you're controlling. See, it's a girl that you're going to be controlling. I like, over there, understanding. At least, I saw a cool it is. I saw a cool it is. I got questioned because only mucho, Yo, kid is over again in Jabber. I think I could say my times, Chango knew to talk with someone who was in game. Yeah, I stayed there. Like a jungle, yo, bed to college. I stayed at Jachi with Elizabeth. Said every single Kazakh singer came. Yeah, I did Jacket is over again. No, see my new singing in Yako. Won't sing. Let's see. On sing in Yako. Let's sing one singing. No, I'm just saying. I stayed there. It's just an assumption. Jolly. So, Kati, even to be no baby maloko attracting, ne mugetting together. Bid it over for Mabama winning a little working out. Gojeko, a chocolate no gundi, Mokuluzing, but just you, or Chikul and Bezza, Bukul and Bezza. Not gambi, not danger, be a neck gum. And say, every other day, that's a little no day, and it's okay. I want to just get some china and pizza. Muntumuna, but Yakariako, what way you got a cabula? Okay. Okay, bana itini kucheyo updates cha tenga mbela HK Media Hadija chigeza kutu sako blambo mtu wali kucheyo. Today the family dede tulimu chibozi moza tenga chigeza kukwe geyamu. Relationships nyinyi nyo aneno kudungu. Kugabi ya buli woi itakukuba bano basanga badibati. Mikono ino tuikida yo mkwano manangi. Na inga ate ezikoze nyinyi nezifeili nze nyinyi. Abefu nido wanonebe wa sabanji ate na abale meledua na bobachi. Baiti livu so katuaga la kuli la opinion yani ya Faridi Jo. Well, nze nyina opinions bidi. So kida dada. Omuwala no mkazi, no msaji. Wanga wagenda okwefu na guli omu. I'm going to go to the house. Na mani dede.
amasimu gaba gamuta baba bamukubira message katika nkubulire baby bobera oli mu maka boli no musajja wo ebintu bya masimu ebintu byo bu message ya kwoba oli wo ya oli atajiwa oli abataliwo omuntu kasara jana gamba trust me Like, abasajja baflatinga n'abakyala balala naye ekyo tekitegeeza nti nabakulesewo wenga muebintu oli ayinza okusingako tagenze mula omusajja ngaalina enamba y'omukazi nga lwaki kisoboka nze kamuwa ekisampo nga neeweddeko nzinali fulatinzeeko n'omuwala ngaali zanziba zinaliwo nedibenenogenda omula Okitegeera naye kati omusajja abasajja bano obalaba alimba omukazi nga bw'amwagala ennyo ng'amulimbira ku ssimu naye ng'ali wano naawe naye ng'ali naawe nga yakuwasizza nejjo so ebintu bino ebyokukebera amasimu nze ngambe y'ensonga buli muntu abeere ne privacy ya buli muntu abeere n'essimu ye oyagala okukebera essimu yomusajjaeyonnawe iyo bajja kugikebera naye tokeberanga ssimu yoolaba ogwo mwenkanonkano gwe gutulemesezaoluvanyuma tugenze ku abe bannange rest agambye trust issues ate yajja kukebera essimu y'omusajja kibakire so kati bebe wa restekakati ku nsonga eyo yennyini enyo reste gyaliko gwe ŋŋenda okutandikira yensonga enkulu ennyo esinza okulemesa abantu ki relationshipwa oba amaka kaŋŋambe wano ku ddungu nawalala wonna kale nawalala wonna wookeranga ku makya n'omanya nti omusajja gwendi naye nze ndi naye ngenda kusiiba naye manye agenda genda akole era akomewo wano ewange tubeere ffenna kati kiki ekiba kikulemeseza okutegeera nti oba ofaaki okutuuka okutandika okugamba nti atera kanzeemu ate nkebere so long as you are happy buli kimu bakikuwa tewali kyojula kiki kino at the end of the day mba siraba lwaki nsonga ate ogenda mu maaso okutandika okebera mu ssimu bakiyita batya mu luzungu okwonoona happiness yamwe gye mubadde mulina okitegeera so at the end of the day ze mbadde ngamba abakyala mwesonyiwa essimu essimu y'omusajja naye nedda nze ekintu kyessimu nkyogerako mwenzi abasajja bw'oba omanyi ofulaati nze n'omukazi ogyewanga adija ekikuteresa message mu ssimu yo kiki akapeesa kaddeliti tokamanyi akapeesa kaafa kati akapeesa kaddeliti tokamanyiakansokembuze kansoke mbambuze oli ngazaalibwa mulema oyimiriza n'ombuuza ku lwaki amusoke mulinde bannaomwezi muzaale omero oyagala obiddemu obiyitemu kiki
Abakazi bali no manya chinto chidala chimuchi no bena chogera abasajja tuli ba sportsman
ndika PlayStation kanga olumu ndeka munza ndika PlayStation yimani saka la baby tompadde bwe ndikanzanya mu PlayStation kanga Tu as dit que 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 tu as dit que
okubera mu nyumba sibulwadde oba okubera ngaolusula mu accommodation sibulwadde at the end of the day buli muntu yetaaga relationship so kati nga tuzzeko okusaidia abanene abaana Sharifu abe mwe basajja abaana bano muyinza kubeera nga mubagumya mutya Kyenyinza okwogera ku baana bakadaama bali mu kiyumba olina sekadaama weebwebwebalumizanyo era bangi bakyakaaba if you don't follow ensonga gye bayita trusting each other ate n'okuyimirira ku mazima mu bufumbo mulimu kye bayita okwesigangana n'okuyimirira ku mazima okitegeera so kadaama sekadaama mwina okubeera nga mwenna muyimiridde ku skedu yeemu nti tugenda kukola kino nga okitegeeza ku mutima wabula sikumalira munnobudde ensonga eyo bambi eyitiridde nnyo okubeera nti nabantu bayitiridde okumalira bannaabo obudde omuntu oyo alifunye sente ze n'azigula mu ploti ekampala ate n'adda mu kutekambebi afuna essimu ya iPhone so kati bannange ensonga eyo Sharifu totuwadde opinion yo Faridi omaze okutuwa opinion yange kyekyekiraba tulina osobola netutegeera ebintu waliwo kyebayita marriage kyengeza okugamba kubanga casual relationship simba ndabanga abasangamuko tolina nze bwongamba nti omuntu ali mu nyumba sometimes balema nofuna zi off sometimes bakadama okitegeera olwokusinziira ku bosi gwabalina nonga muntu nti ogenda kwesiga omuntu ali ebweru naye kati kyogamba bo babibeeko no listen siri mugamba nti babibeeko funa omuntu ali mu zip code yo area okitegeera Breaking omutima ninga sente zo abasajja abaana abo sente ate bo message kije muyine eri abaana mubakwatira sente zekyo zimenya sente z'obwakadama zimenya koteko kubakuba koteko kubabonyabonya kitega sente z'obwakadama bana abasajja muziveeko just imagine tuwadde mu kisiibo tebeebaka babakuluusanya n'emirimu si okitegeera bakola nnyo alina okuzuuka ategekeddaako alina okubeera ategeka efutaali so bambi bakadama obulanga mweterekera akasente kamu bambi weterekera akasente kulekeraawo okujajamya sente kubanga sente zezasimu Wow. So, hands up for Abe. Guys, bana etili kucheo update shate nga bena HK Media na Bemo Khadija Chigozi. Go wene ya kandama omulundi gwa gusoka uwamona bila ku YouTube wa ubera mwenyigida kagamba kwa ka subscribe mu radio kubena mjoyilinga show. Ate waboli ku Facebook oba ku Instagram bena ngot followinga at Khadija Chigozi. Okay. Kati nga tunatera okufundikira banaye nsubira buli omu waneeno ayagala aina Facebook aina social media handles yes. Yeah. So bambi muzimu abantu baba following at the end of the day Zamta Farijo Facebook Instagram Farijo1 don't follow me up okay nze Abe K Chef omufumbi wo All my social medias ziliko Abe K Chef Instagram nyina ne website yange eri abekchef.com please follow subscribe my YouTube Facebook Instagram wona all social medias kwendi Twitter so please follow me Bambi wow Resty Facebook abantu tagina muri Resty Instagram Resty Kamba Sharif. All right, and the handle yangu ni ku Facebook or is Sharif Feroz.
you again on Instagram, Cherry Ferros. Could Twitter, of course, still Cherry Ferros. Just give me a like, just follow up, Checho. Wow. Guys, Khadija Chigozi everywhere. On Facebook, Khadija Chigozi page. So you can follow all my handles. I'm very excited to host the biggest family. Yeah. Okay, friends, banange si changu guys. Gachete mnawa kugenda muchikola mutya. Okubera nti ndo mwaba mukubera ba friends ni mufuka family. Kanta. I would say this. You know, kogera like first time actually so bano bonna asokala ba Farid. I met Farid through my sister. But we kind of like connected. You know, he's like for a long time. Yeah. Like he's a brother to me. You know, I'm from Nigeria. We put it on a chin quite taco. Then later on, the meeting Abe, became part of the family. You know, I'm in Nigeria. Later on, we met Tristy. So the thing is, saga la muno zemo. We don't. That's why I'm meeting. You're leaving me out. Thank you so much, Mbera HK Media, Khadija Chigozi, subscribe. Bye, cheers. Bye. Mwenabali kucheyo, respect. Mwenabali kucheyo.